na chibina chi National Unity Platform Basuze Bulindaala okwaniriza President wabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu atuuka mu ggwanga olunaku olw'enkya. Betusobodde okwogerako nabo okubadde Speaker w'e Nakawa Wilcliffe Luyombya, Kansala Mariam Nansambo w'e Mmengo Kisenyi, Hajjat Muguruma Kansala w'e Namungona, Josephine Mulamata na Simbo w'e Makindye n'abalala babadde bawaga. Bange batandise dda ntaddewo emmotoka eziwera omukaaga. Tujja kusimbula ku musajja alumbwa tolekere entebe oba wa mbutu oba wa ngalabi oba wa matali oba wa kadodi bonna tubeeta agolona kulwenja kubanga fenga NUP oba fa abasilamu tugenda ne tulabaka mu ijja ne baba bwe tuba tukoma oba jone batwaniriza ne batukulisayo kulwenja teriyo mulimo nagumu bwe tugenda kukola ekintu kimu kwaniriza president wa fenga agenda abantu bagushiki kugenda kusula abantu bagenda kusula anga bali tuli kubushiki akakumacha ebe nebyo kutisatisa bagenda bachi mama kaga omuntu oyo 99 nago yagala wabanga va mitala wa mayanja chankizo okumwaniriza polisi erabudde bannakibiina bano obuteeta ntala kulinnya ntebe wabula bano bagiwakanyiza nga bagamba nti tebalina teeka lyonna libaba bamenye ekyo kisuubirwa abamu balemesebwe ne mu maka gaabwe nefe tugamba nti ekyo kiba kya bumenyi bwa mateeka n'okunona haji nga ave maka sikute sitegeeza polisi naye twekuŋŋanga famire fanane tugane nituba amataali gapinde tubaniriza nga bave emeka anda bonna bakimanyi olunaku lw'enkya public holiday balina kubeera ku kisaawe ky'entebe so tewaliwo mbeera y'embeera ya kutiisatiisa bannayuganda ne bagwaka oba etonnya tugenda kwaniriza president waffe era nkunga abantu bannamuwona kasubi ne kawalattu bano bategeezezza nga bwe bakunze ebitundu byabwe n'abalala ne bateekawo mmotoka ezigenda okutwala bannakibiina okwaniriza pulezidenti waabwe bakkansala ku ggombolero baganga bakulembeddwamu Hajjat Muguruma bakukulumidde sipiika waabwe Musambaziira era ataddewo olutuula olunaku olw'enkya bo lwe batwala nti lunaku lukulu mu ggwanga olwa pulezidenti waabwe okudda fe oba kkanso gyeri oba teriiyo tulina okugenda okunona omukulembeze nga bakansala bannammwe singa olunaku lw'enkya lutuuka ne tabalaba ntebe ne tabalaba ku kombo yegenda okujja omukulembeze okuva entebe tugenda balabisa tubasse ne mawulire bategerere ddala nti mwagira ddala mu kibiina olu bagamba nti sipiika yafulumizza ekiwandiiko olunaku olw'eggulo ekiyita olutuula ng'ate kirina okumala ennaku 14 nga kibaweereddwa lunaku lwajjo lwe twalabye ebbaluwa ate nga kansu bagiwa ennaku 14 fete twa ebbaluwa yagifulumizza jjo fete tusobola kudda eyo mu kanso nga pulezidenti waffe eyatuteekayo ajja tuge bano kati beerayiridde obutalinnya mu lutuula luno eggombolero eno eyerubaga erimu bakkansala 95 nga nuupu erinako abasoba 7 wabula tulindidde okulaba oba olutuula luno olunaaweza omuwendo ogw'essalira waffe ekibonerezo kiteri kufuna allowance si kyo ekikulu ekikulu kya byonna kya kukyusa ggwanga ate ffe tulowooza NUP esobola okukyusa eggwanga kinajjukira nti sipiika ono aliko bakkansala abawererako ddala be yaweeranga kuliko ne mmeeya ng'abalanga obutagoberera mateeka abatebe mwe muliddemu akendo tutandikidde entebe mu Wakiso mu Busiro so bannabusiro abantu b'ewakiso